Bw'akola mu kiyumba naawe kino okisobola. Osobola okubeera obulungi n'okola bwepa n'omalako contract nga okoze otya, nga weeyambye. Tusanga ebizibu bingi nnyo mu biyumba. Abamu ku mmwe temumanyi ngeri how to overcome challenges ze musanze mu nnyumba ya mukamaawo. Omwo nno nga mwe muli amajinni, mwe muli ebiiso, mwe muli eddogo, mwe muli olutwe, mwe muli okusoomoozebwa okw'enjawulo. Naye bw'okwata obukwasi cinnamon, bw'okwata obukwasi cinnamon n'oyongeramu amazzi, muganda wange, ligenda kufuukira eddagala ery'olubeerera erigenda okuwonya buli kimu, teekako n'okuzikiza omumwa gwa mukamaawo, naaba nga tagenda kuddamu gubikkula, naaba nga tagenda kuddamu kukola ki, kugubikkula. Akula yaloga, naye ate lino si ddogo kubanga tewali gwe lita. Tuula katambi. Yenze Shila Adita. Mwe mwenna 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 abasubscribinze ku YouTube channel yange, imbagala nnyo. Ate nabasubscribinga, kikole mu bwangu, subscribinga, kwata ku notification bell nga buli video yonna gye tuteekayo ekutuukako bulungi. Nga gw'omu abali ku kakiiko ka channel eno, kikkakatako okucommentinga. Commentinga manye endowooza yo. Wabula ate nga naabo abatasobodde kulaba vidiyo, we banalaba comment yo, nabo bajja kwagala okumanya kiki ekifa mu vidiyo, kiki Adita kyatugamba leero, ataddeyo kaki. Tuula ku vidiyo oyige, tuula ku vidiyo oyige. Nkubiraako ku vidiyo ko nga weeyambisa Instagram. Link ngiteekawo awo, gwe kwata mu link ekuleete ku Instagram yange, followinga, onkubire esimu eyitemu, ombuuze buli kimu kyoyagala, nja kuba nkuddiramu. Bangi nnyo mwambuuza, "Bannange Adita, okikoze otya emyaka egyo gyonna okukolera omuwarabu n'okomawo nga tofunye bizibu, n'okomawo ng'olabika bulungi, n'okomawo ng'onyirira, n'okomawo ng'olina sente zo, n'okomawo ng'oli mulamba nga we wagenda?" Iye iye, naawe kino okisobola, muganda wange, naawe kino okisobola. Ate era nga gano amagezi gajja kukukolera, ate era okomewo oneebaze, naawe olagirireko abalala. Muganda wange, teweefeebya. Luli nakola vidiyo nga mbalagirira amazzi. Baddiya, mukimanyi nti amazzi ddagala? Oba obadde tokimanyi, gwekwata cupa yo ey'amazzi, gateekemu bulungi nnyo, gasabire buli kimu kyonna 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 kyoyagala, kisabire ku mazzi ago. Amazzi ago gatereke bulungi nnyo, obeere nga ogakozesa mu kunywa ne mu kunaaba. Osooka n'onaaba bulungi nnyo ne wejjako ekko n'ebyovu, then bw'omaliriza oteeke amazzi agatukula mu baketi, oseneko obusaanikiro obwo, oyonge otabulemu ago agatukula, otandike okweyira okuva ku mutwe paka kagere nga woosaba buli kimu kyoyagala. Ojja kumbuulira. Kaakati tuli kwona omukulu, tuli ku cinnamon ono. Mwe mwena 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 abatamanyi cinnamon, mu nyumba z'abakama bammwe cinnamon mwali. Cinnamon kyeki mu Luganda? Cinnamon ye budalasiini, budalasiini mu Luganda. Era nga nkimanyi nti mu nyumba z'abakama bammwe mulimu budalasiini omuse ow'obuwunga, mulimu n'oyo ow'ebikoola. Tugenda kukozesa wa buwunga kuno okulunga muwalabu butaddamu okwasamyaki kimwa. Igwe kwata bulungi nnyo budalasiini wo, muteeke mu mazzi, muteeke muki, mu mazzi nga woosabirako buli kimu kyoyagala, buli kikyamu kyonna kyonna ekirimu eno ennyumba, buli misango gyonna gye banteekako, buli lutwe lwonna lwonna olundiko, buli bisiraani byonna byonna ebindiko, buli kimu ekikuliko kyomanyi nti mudibu, kyomanyi nti kigenda kukuleetera obuzibu, kyomanyi nti nno kikomya emirembe gyo mu nyumba ya mukamawo, ebyokuyombayomba, ebyokukuvumaavuma, ebyobutasiima, ebyobutakusasula, ebyobutakwagala, ebyobutaganja mu bakama bo, byonna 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 byogereko ng'oliko oyo cinnamon. Kati nno omukwate bulungi ng'omaze omutabula, ogende mu kiyigo onaabe ne sabbuuni, weeyozeeko ekyovu, okwate cinnamon oyo weeyiire okuva ku mutwe mpaka wansi nga bw'ogamba, "Cinnamon ono munaaba kweyozaako buli kimu, buli kikyamu kyonna, buli mayembe aganyambala, buli biteega, buli bidandi, buli lutwe, buli ddogo lyonna ndyeyambululako, likkirire ligende likulukute n'amazzi ganeeno." Munnange, ogenda kikolera wiiki egi, ogenda kukakasa. Ogenda kikolera wiiki egi, ogenda kukakasa. Abamu kumwe mugenda kuŋŋamba, "Era ebyo ebintu bya ddogo, olagirira bannaabalogo, olagirira bino." Ani ataloga? Tewali ataloga. Ate nga nkimanyi ne bakama bammwe baki baloga okufaako obufi. Naye ekibi, eddogo lye bakola ate liddira muki? Mu bakozi. Yensonga lwaki gye muli temwagenda kukola kukka. Aa. Mwagenda nabamalira bizibu byabwe, ng'abamu ku mmwe bagenda bawongayo bafune sente, abalala bagenda kuddira ebizibu byabwe ebiri mu famire babiwe mmwe mukomewo nabyo oba mubibaterekere mubeere nabyo. W'oliba otuuse okudda otandike obonaabona ng'obonaabona na bizibu bya mukamaawo. Awulidde wulira, atawulidde kireke. Yenze Shila Adita, imbagalanye.